omulwadde ono kola ekisoboka kyonna okulaba nti eno yaffe kanamba kati omwana mukafiri gwoyagala adde ku mwala wange wabawasa gamba tayagala kuyita nze mukafiri era mwena muli bakafiri Tazara abaana batunulanga kwena alinga ekidoli nga ngenda muleba nze kusanga binnuma fululu ogwo atunulanga poti taata mutwali bikyo one yankuba ono toka bakijjaku njagala okeera ogende mmangeere kumera omukutu oguleeta amazzi kikyo noonyako mutwali nakulabula mirundi emeka tulina okukola ennyo mwanange nsaba kunsonyiwa mumukola kyekyo mulina amagezi muli basiru ku dayiningi tekuliko kyayi temukimanyi mwana ngenda kola kanze ngende ndabe kamaadi njogere naye kafudde nagamba nti nze nkola n'olukumi olwaluli olwabulako nalwo ndwagala ne maama enjala ennuma sirina kintu kyonna kye nnaalidde mama kiki mama nywa ebyo bigobera ddala amayembe omusayi gwaffe nasimanye simulamu bwe naani omusayi mubeerewo mukwano gwo mpozi muzeeyi nze n'abantu bange twagala tubale twetagala ku ssente bampone nange mbawone munaye mbuzipa afudde naye omanyi kyentegedde olina akatuli ku mutwe mukenenya namugjeewa kuliko ekigo ate abantu bekunganyizawo bangi muna okutwala enjiri ndengenda kwesimbawo wali omututekuko mudwaliro eddene ate akolera eki wasiriwalira ddala obwongo bwo tebukyakola bakugamba lubaala nnuma nti ate bajjule muganda wange olabye n'obulumi obwo sabafe kampala twabeerayo dda mwagala kutwala musayi mugutunde njagala kyetali osobole okuleeta kubanga sente nziraba nga bweziri lero ogendako awo naakuba ku ludo ennaku zino yayigana okuba kalu sirina kyakolagambe ekigo kyabaddewo kuba nkisoose okujja gwe n'obitandika ate naafa ne mmanya nti afudde kawuka nadduka zambwa paka kudwala
ne wa mukama ne ntuuka nangamba amaze nnaku nga takulabako. Mukadde nina akalimu ke nafuna eyo. Nina ekisaalu kye mbadde mmaliriza mpola mpola. Kakati nange mbadde ninawe njagala olumire mu mmwanyi zange ne mbitooke byange. Asirina mutawaana gye nkola eno nsigazaayo olunaku lumu. Nja kuyitira waawo akawungeezi. Onnambuze. Kale ssebo kati ndowooza nekyase byakyogerako lumungu ozze. Ayina ebyo tujja byogera nga maze olaba omulimu bwe gufaanana. Kale mukadde. Twali bwovaawe omanyiriza nkunoonya twali ericho kabadde onoonyanze ndaba nnono naye naawe olimba okuva lwe twamala emisomo n'obulira ddala be gwe ndaba nnono banaye ng'onyirira anti naye kubadde akusomera ati wali tonoonya we Aisha taata ali akutumye ebintu ate oli wano mukubo oyimirira mbadde nyumya mule mukwano gwange osanze tukolaki kyeyagala ogamba nti ono mukwano gwakusingira kitaawo kati kiki Aisha yani goddamu bwoti tokimanyi nti ni mukulu kati bw'oba mukulu wange saagala kwogera ng'oyogera owulira bulungi tokiddamu aya gwe mutwali ono mwenyinaze gw'oyimiriza mukubo watandika ddi okwogera ne mwenyinaze muwasa kati bweba mwannyoko saagala kuddamu kumwesembereza ono mwenyinaze wama takutiisa kati mwannyoko bwe nnyimirira naye kitegeeza ki simanyi bannyoko oyagala kubeekwani ono angambye mukwano gwe kitegeeza obadde kubya kumukwana obadde kubya kumukwana sebo gwe mpitako dde mwana muleke tontisa kisoya mutwali byakuba oyagala kukuba mutwali sikubye wano ate nja kwongera oyagala kukuba mutwali Nyabo. Gamba nyabo agiri. Nyabo. Abeno. Ogenda okula eddagala ly'engatto musaza waliga ibiride wali kukubona kino ekivuuka kyono muzeeyi kimutwali nakuba ekikondi wano mu mbirizi mbuyeze n'olubirizi lwekase naye ng'ate ensobi ono yabireese ono kuba munenyezaako ne mugamba taata akutumya eddagala ly'engatto genda omuleetera eddagala ly'engatto n'angamba tomanyiira ne mugamba nze gweddamu bwotyo siri mukulu wo n'angamba bwe mba mukulu wo nkuba amabeere mu kyoto olw'okuba oli mukulu wange kiri ekivubuka ne kinkuba nga Aisha atunudde bw'ati nga naye akigamba mbu kinkube oyo mutwali oyo kundi yataasiiza nalamba sanze eri nga mutudde kali taata olubirizi lwekase akakana yobadde kikakana amatata sirika naawe mutwalibwe atuuse n'okukubisa muganda mutwalibwe yamakitikyanonya ku makaka naye abadde awatula butunuzi bakuba yaya awatula atuuse nekwekyo naye nga taata ensobi eri kwona Aisha ensobi eri kwona mutwalibwe kwolaba oyo yalemeso y'okusoma nina kugamba nti weesunye omusajja oyo oba omuvubuka oyo naye towulira kati njagala mumpulirize bulungi nnyo muwulira bulungi nnyo baliraano abaffe si baliraano ye muki obusiraamu tebutukkiriza muliraano kweyisa bwe tuti obusiraamu tugamba nti nno omuntu akkiriza katonda nakkiriza olinaku lwenkomerero baliraano abaffe si baliraano naye wakibateekawo olukonko obusimba lugamba nti omuntu akkiriza katonda nakkiriza olunaku lwenkomerero fala yu'dhil jahdahu tabonyabonyanga maliraanaawo muwulira bulungi tobonyabonyanga muki okusema tugamba hadisi munega nti mani alinaba wahuwa alhaqu dahara nnara wahuwa yabuki omuntu akola ekyonono ng'aseka
ajja kuyingirira omuliro nga nenga bozeki ngakaaba banange jala mutambulire mu bufu obusiraamu hadisi endala negamba nti kunna alima au mustaalima au muhibba fala takunu labatu fatahallaqu beera amanyi oba awuliriza oba ayagala naye tobeeranga baana bange njagala mubeera abawuliriza muleke kubeeranga owokuna njagala obeera amanyi oba ayagala oba awuliriza bala njagala nibanga nfudde mu nsi temuteekangawo olukungo wakati wa mulira ne mulira naye nemutuuka n'okuba nti mukubagana kinkubisiza nnyonnyo kino kakananze njagala mubutambule mu buwofu bwabuki obusiraamu obusiraamu tebukwalampalana wabula obusiraamu bwokutabagaza bwebanga mulemereddwa bayimamu webali singa ensi yaffe ebadde eramula ng'eramuza shariya mutwale kumbi yafuukamu lutati asaana okutema wakobotemu nsingo atema ki nsingo naye tuteekawo lwaki ateekawo olukongo kubanga kitaawo asaana kubuulirira omuliraano ogunalekeko okutulawo sirika ne babanga muliraanwawo ng'ayina embizzi toteekeddwa kuba mbizzi temwononekanga olw'okubanga nti muyitiriza naye nga dada kinkubye nnyo kakana njagala kukakkana olidde njagala mukakkane era temuddeyo kumulumba nze nja kugendayo nja kumulumba mbadde nzize nga nkimika sente kange ba mutabani omanyi nange mbadde nnajja enva eno nga nnagwe mmanja akasente kange naye kati ansuubiza agenda kampola eggulu lwaleero kati mbadde nsaba enkyakomawo kakawungeezi nkakusasula omulundi kale ate n'ekirala waliwo nga ntoyagalayo ne ku mmere kati jangu enkya mbikuwa omulundi gumu neyanziza nyama kale nyama nja kujja buli wanimba nti nojjewaka tewajja ate bwe najja ewammwe nsangayo omuganda wo nentyamu anti olaba ennaku zino mbeera bize omanyi njagala nsome Quran yonna njiyige ate kati ekyo ekibanga kyakusoma Quran osobola okujja ewaka nze nimbanga nkuyisizaamu dimanyi gwe nze ndi mu kusoma Quran ndi muzibu twala eri nga tosaala nakusaala aba nno okimanyi nti n'ekibuli wadde bagala kunonda ku bayimaamu siya olaba gwe olwokuba okimanyi nti byongamba mbikiriza naye kino okigala naawe nze nsaana naawe mutwali ngamba gwe mutwali nagamba nti kikyo nnoonyako mutwali nakulabula mirundi emeka ndiva kumuwala sirika gwe Aisha nagamba nti sirika gwe omukafiiri awedde emirimu toyagala na kusaala toyagala na kukola ki oli kumwana wange weyagala okwonoona olabe kikyo nnoonyako mutwali benjagazaki mutwali kyaka Come on, mama. Ngamba Isa. Oloza bona bukodo kusonozi wano kumazambiro. Oliwa. Mani. Hola, Jim. Mama wani? Badde nze kumaliriza kabimbi kange ampe sente zange. Ate wali buzibu. Genda omala akalimbiko mujja kwega. Gwe ani amanyako? Nze Nasozi. Nasozi. Gyebaliko. Omuwala omulungi ne bakwozesa ebintu. Bigigwana ffe. Tulaba pakasi. Ogambye mama otaliyo. Leta kuyambeko. Takuyambeko. Ugenda mu limbi. Genda mu limbi mala olimo limbi. Twotambula ogende. Kiki? Nze mbadde ngamba. Twandikwataganya at least n'oba mukwano gwange. Sebo. Tawulira.
Nkugambye kwate ekkubo. Genda mu nnimiro omala akalimbi koma otambule ogende. Akugenda ngina ne mbadde ngamba wandirowoozezza ku nsonga eyo noye. Ekisajja kutowulira. Tambula ogende. Ngalowooza nsonga. Tambula ogende. Lowooza ensonga girowooze. Genda n'osuubira kyakirabe. Kale. Kasi, Aisha yalaze. Yakide mbanga sategede nawe awo yakutawo nakirira. Kyokana taddemu n'emiyembe gyange sigisanziwo oba yagitaddewa. Wacha gwa banyo kulya gayembe gade gavundu kati ogenda kulya nvunyu. Bweno weeyogeza bw'otyo ng'emiyembe gy'abanu wagiride oyinza kuba walidde emiyembe. Ganya alya envunyu naawe. Bo walidde emiyembe. Ganya agayemba na gavundu ganya agalya naye basike. Omanyi nnyo okuliririra bantu. Twalirira. Lwaki obadde? Taata akoze eki? Nze sooka ombulire emiyembe gyange wagitaddewa. Sikomuwulire. Akoze eki? Mutata mwansanze eri. Kale batugaba muteze batukole tutya. Aisha. Mwali mu nnyumba. Aliwa mugamba kibono. Taata buzibu ki? Apita Aisha. Isona. Yakoze eki taata? Sala kumanya. Pita kono Aisha. Mulabudde emirundi egisinga nga tawulira. Ne mugamba ave ku muvule bitawulira. Muntu alibye omwana yayoneka ku kyalo yayoneka addabuze bukuya bunye mwenge. Mukafira awedde emirimu. Gwe musinganye naye. Mutwali byo ngwe mugamba luli. Gwe ne mugamba luli. Wabanga bwakoze ekikyamu. Mumuyita jiwane. Aisha taata. Nkuloleko. Wandi musonyiye. Njawuno nja kutolera musala kumanyire. Wacho ndamu mukamwa. Musonyiye. Kerembe. Mumukwate. Mumukwate. Semera yeri nzite bakubira. Doza mula. Obujozi bwali. Musonyiwe. Wala obujozi bwali. Musonyiwe. Mujaye. Ekyo kyona kiragala kyonona. Yimanyiri. Muyire mu nyumba na muyingira. Zero nina mugambo mulezi. Pita kono, itaula. Koma wo. Ozo bana kono kumasa. Musonyiwe ki? Nkula budde. Pita kono. Itaula, munemo muje mukome wana. Nengera kumanja nemba kolera buli kintu kyonna. Lwaki beekolera balina amakesi. Zile nyumba zizimbira bantu. Kati nkere ku masha mbikabe. Mukimanyi bulungi nti omwana yenna janeri wansi wabigire byabakadde. Niba kimunyooma ne mutuka ku ekyo. Lwaki onyooma natuka ku ekyo? Bitolo mama. Obusibo babanga bavunaana. Ndize saba kunjula. Saba tendeka. Lwaki munyooma abazadde? Tomanyi buvunanyizibwa muzadde bwalina. Mbateeseteese tolekwa bagenda kunenya. Mulowooza tibina ebintu byenkola tibyammwe. Si byammwe. Nze ndiwo okubateekateeka wala si kubakolerera. Njagala mpe mu nsi mberinga ntegerwako nti abaana nabateekateeka. Muleke kubonaabona. Mwegende. Aisha. Sagala kunjogeza kuno ku kyalo. Ojja kunfunamu obusi. Gende eri bacha kukuba nnyo naawe. Towulire olinga Ate mutwali binze ngenda mugomala. Kuba guyitadde. gende ate bano bacha kukuba bagenda kudda mu nkya bakku. Mulabe kati mwaka nazimbe n'amatamu. Nasosi. Mbacheka awo. Mama yabatanga. Ningo bulamu. Anti kakati. Nga bwe twali twayogera luli. Nsonga kisebo. Siyinze na. Kagwe musajja gwe. Ogatandika kumanyira. Lwaki tomanye ennaku yo?
Bw'omupakasi oyagala ensi lwaki tomanyi ekyakuleeta agaka nikakumanyiira n'omutunuuli lwaki tomanyi ennaku yo nayo tubuuza ku nsonga zange alina okinya kyonna kyonna nze njagala gwe kirave kirebeza agata tomanyiira gwe toddamuza okummanyiira ekyenkwana n'otunuuli ale kisajja gwe olanja kulota wa maama gwe Salamu alaikum. Siri mugenyi. Ate kiki? Twayogera ensonga zino nga kimanyi nti omuntu mukulu. Nimanya nti si neza kulima okutegeera. Nakugamba bulungi nnyo nti mutabani wo ave ku muwala wange. Kyagaana. Naye ate mukuluka amaati kino kiwulire nagamba zino ensonga z'abaana tozinyingiza bali baana n'abaana benga baana n'abaana ekisembe era ddala kiyinzeko okunjjako waya omwana wo namusiŋŋaanyi ngali mu kunywa omwenge omwana yakaafuwala kati omwana omukafiiri kati gwoyagala adde ku muwala wange gwabawasa gamba toyagala kuyira nze mukafiiri era mwena muli bakafiiri omanyi mwena muli bakafiiri tosobodde kuwulira mutabani wo okuba nti ave ku mwenge mwayononeka dde ekyalo mukyonoonye nali ndowooza nti omutego ntegeere tekutegeera olabika oliko ekikyamu kikyotegeeza mwekyo tuwainumye makanga nkumbula bifaananako ebyo maze kitegeera omwana ne kitaawe bonna be bamugona gakafiiri kayaga akafuwalira ddala njagala ogenderere njagala ogenderere ensonga zongera kutulamba buyinza oba kyalumba muyinza zitwaleeyo ate zijja kukuba kwezo njakusanne ku muzikiti aha alhamdulillah subhana iza wa jalla mungu alina obuyinza tuzitwale imamu azitulewo buli mwakitegeere agakafiire gawedde emirimu gagobe ku kyalo gatambule gagende kati onumye nawane wange lwaki sikuluba tojja kunvumira makaga lwaki sikuvuma ogenda kunkola ki kakati bino mbikubuulira njagala mpulirize bulungi koleremu okukwata ebigambo byekugamba ebinaddira tonnenyanga ogambye ki ekyento tumbuuzanga kyotegeeza nti omwana wo yamusanga dde okumukwata kikyotegeeza kati njalo kimanyi okuva n'olwaliro enkoko ensatu ogoba mpanga genderera gamba muwalawo ave ku mutabani wange gamba mutabani wave ku muwala wange ve wange olegera kukola ki olina kukola beerawo ekitale omwana n'ekyala byonna byalina magezi tolina magezi genda erikomanina oli musiru talina magezi nze okuba musiru labula mutabani mutabani mulamule genderera kuba olwaleero saagala kumanyira omanyire twanvu nnyo naawe sagala kumanyira mutabani nina kusuubiza emmere omanyi sagala kusuubira nesituukiriza ettooke liryo tema neyanziza mukati kale se kakati tema dino lyoba ogenda nayo olwaleero neyanziza mukati era kukwateko ku nkumbi kati ema temera ettooke neyanziza kale sewe njagala okeera ogende emmanga eri emera omukutu oguleeta amazzi wali ku muvule sebu gundetere amazzi gakkibire emmanga enyawo emmere ojja kulyamu eri kale maama omwana nkolera obulungi nenyanga alya maama naye neyanziza nnyo kale sebu yanzige mukadde atawa okwedda eddala bulungi nkoze bulungi tulira agenda ali ku kina kisembe naye nno bangi okerako maama nja kujja sirina mutawaana nasozi oli waneeno otudde emmere eri eri esirira obadde ki gwe lwana otudde butuuzi komawo sooka ojje wano mbuuza oli mulwadde olina buzibu ki nyabo emmere tumeranga bunnaku emmere esiridde nga gwe lwana okuba weefudde alowooza ennyo n'omutunuiramu ononanga bikolerere mukana wange zensonga ze zakamaadi kamaadi agizeki anemesezza njagala kumanya ensonga ezo ziva ku ki
ate muganda wange nze nemmanya sira kyemmanyi naye ensonga za mutabani wange yaganza ki yaganza muwala we yaganza muwala we naliyo yenze binkwatako ng'omuzadde naye naatuuka n'okuŋŋamba mbu ekiriddirira nkirinde senga sirabula mutabani wange kireke kanze ŋŋende ndabe Kamaadi njogere naye maaso ku maaso mubuuze akana n'akataano anyinyonnyola kubanga ffenna tukulidde kuno naye ezo si nkola wekiba kyetaagisa tujja kuleeta ab'eddiini muganda wange nze mbadde nsazeewo nagenda mu babuyinza kubanga omuntu watuke n'okunzivoola nti sikyalina musiraamu nze mpulira biba binnemeredde abanzivudde nnyo mu mbuga z'amateeka abanzivudde kampulirize ensonga zo gumiikirize kangumiikirize Aveno. Aveno. Naso. Jiva. Mama wali. Karibu. Nini ensonga naso zizenjagala okwogerako naawe? Ensonga ki? Kwekakkana wano nkunyonnyola. Nasozi. Wanjisa. Ensonga enkulu gye nkuyitidde. Butuufu nkwetaaga neetaaga obe wange nkutwale nkuwase. Naye Fred mama yaŋŋamba ebintu by'abasajja ebyo temuli bangu. Ekituufu yakigamba naye nze ndi wanjawulo buli kinvaamu kyamazima meereeri. Okakasa? Kkiriza nja kuyisa bulungi. Okakasa gwe? Mazima gennyini saba ompeekapeeke. Nze mbitya. Ate kiki naawe? maze ennaku ezi nga nkunoonya nkutumidde ababaga nga sikulaba. Ate kiki taata waliwo obuzibu? Nsonga za muwala wa Kamaadi. Olunaku lweggulo Kamaadi yazze wano n'alirira wano obuwuka kyatanfunye nga tekiriiyo. Ng'agamba nti ate ndakoze eki muwala we? Yagamba okuva ku muwala we omweso wagaana. Kiki ennyo n'ekyomunda ku muwala oyo teri baddala bawala balala. Oyo gwalabanga ye mukalu ye muwala omulungi okusinga bonna. Naye ate taata va mu bintu ebyo. Kati ate ensonga zaffe ffe abaana mu abantu abakulu muziyingiriramu. Yalimbulira ensonga ng'ezo nenema okubuulirira mwana wange. Va ku muwala wa Kamaadi wange oyagala emirembe. Kamaadi naawe omumanyi embeera ze ebyo nga bikyali awo. Mwana wange ekikutuwananga ku bbaala g'omwana w'omusiraamu n'otaliko kunywa omwenge kiki? Baani abagamba nti nnywa omwenge? Nze taata sinywa mwenge. Kyotegeeza nti abakulaba tebakumanyi gwe mutwalibu tebakumanyi waba tebatabala akinandika kase bibogera nti bituufu. Omwana gwe nagamba ogenera ku muzigiti osaale neweerema kiki ennyo obusiramu obuvaamu. Nze taata nsaala era kyenjagala taata okutegeeza tekitegeeza nti omuntu ogenda ku muzikiti buli lunaku bw'agenda bw'akomawo nti bwe butuukirivu mu mutima. Nze taata ndi mutuukirivu mu mutima. Kuyiddi wano kitwagenda ffena ne tusaala saagenda naawe ne tusaala. Kyotegeeza bwe wasala ku yidi nekiraza nti n'omuzikiti gwasenguka. Mwana wange obadde ki? Kati taata tetukaayana bwe kibanga kusaala kwe kutabula ŋŋenda kusaala nga bw'oyagala naye njagala nkubuulira ekino nga kiva ku ntobo ya mutima gwange. Ne bw'oneemaanya ekirevu n'ekijjako n'okisuulawo wansi sigenda kuva ku muwala wa Kamaadi. Ekiki? Nze taata mwenyagala. Mwana wange lwaki oyagala okundeka obuggo? Kiki ennyo ky'ononja? Ye muwala ekali mu nsi muno kakino nkulabula bwe kiba kiganye omwana muwala oyo talinnyanga mu luggya lwange wano. Kale taata oba bw'ogambye nze sirina buzibu. Naye tonsole seba okomewo nja kubuulira obwogera bugenzi. Taata nja kudda naye kati olabika olina kutawaanya kaŋŋenembeeko byemaliza. Olina abaana bannange n'omubuulira ensonga nkulu ensonga zirimu amagezi era amala gatambula butambuzi tukoze tutya bannange simanyi nakumanya. Mukwano bino byonna byange nabyo nze mbikola products ziva mu nze. Okulima kwokka tekusobola kunnyimirizaawo ate mba nina okukuba ku bulooka nga zino mwemuva akasente akamala.
naye nyingi nyingi no ate nyingi nnyo ne waliwo tigisozirabye endowooza ate togenda kunfunamu buzibu no ŋŋenda kukulabirira nnyo kubanga ndi musajja mukozi nange nakulonda nda osanyuse yinja kulaba nange nsanyusa okusanga nga nkuyanziza otyo eradde munange bulungi munange muli mutya mwebale gye muweereza mwebalire ddala ekitundu kirungi mwebale kukikuuma balungi naffe gye tuli akyakuuma nange no ebigere bino sijja kulwawo ebigere bino nzize nga noonya omanyi bwe nina emikolo ewange eyo nga njagalayo ku ndiga oba olinayo endiga ennungi ekirungi ekikuzeemu ekituusa okulya muzeyi nze nga sirunda ndiga singa obadde oyagala nkoko ezo enkoko zo nninawo naye empozi waliwo wali wammanga wali wa mwami musa yatu mwami Isa ye mwami alunda Isa Musa mwami Isa ngokkiridde wammanga nga katale waliwo ekikuba ekikkirira awo oyo mwami ye mulunzi alwayo n'embuzi n'endiga ye mulunzi kuno wanonga wakakkirira sebaawo nga katale waliwo ekikuba ekikkirira akange ndembuuze nja kulabawo kale sebo ne kati nga tannagenda nange nno mbadde nzijeyo wuwo ate ogubadde omanyi omulenzi ono omukozi ono apakase ewuwo Fred saamanya nti okwesembereza Fred naye neetera buzibu omwana namuleeta kukola n'ava ku byamuleeta okukola n'agenda yalinaanye omwana wange mbandwano ng'omwana ŋŋamba maama munnange ne mugamba mwana wange abasajja tebabakwata bwe batyo omusajja osooka mumwetegereza omwana teyampuliriza ngenda okwetoolamu bwe nti okudda ng'omwana ate mumulaba nagenza okubiwulira wano bwe nti nga baŋŋamba omwana mbu abeera nani ne Fred naye nange sinnakwata kkuba okugendayo era mbadde nzijeyo kakati ekyo ekyobukozi kyo wateeba musajja mukozi mulungi ye mukozi mumumanyi agikola naye ekyokujja ewange ate lubadde lukumenyera bwereere ewange taliyo lwakuba baana bwe batyo naye omwana oyo aliko waasula najja ewange akola bukozi naye bwabanga omwana afunye munne afunye omulenzi muto munne bwatyo baleki muto munne nze omwana wange agenda afumbirwa oyo omupakasi oŋŋane muto munne ekyo ekyobupakasi ate wali badde okyebaliza bwebaliza mukama katonda omuntu bw'olaba ng'anyiikiridde okukola okupakasa okukubaita okukola omanya nti ajja kuba mukozi bajja kuba bulungi baleke omwana bw'afuna omulenzi omukozi ng'oyo obupakasi si musango abantu bonna gye bava naffe gye tuvudde era bw'olaba ng'omuntu alagayalagaya mu kukola oyomanya nti mu mirimu kyemuyita ekipakasi manya nti oyo tajja kuba muntu mutuufu naye omwana kakuto mbuka mupakasi ng'oyo oyo ateebye kale munnange kangezeeko kale munnange naye abaana katubasabire mukama abakwatireko kanzikirire mu kibuga
noonya anaagula enku kyemanyi eziri mu kibira bwe tuzigatta na zino tujja kuweza loole ekizibu tujja kuba tukimaze. naye Fred kyembadde nkusaba ndeterayoko ku majaani omujaja guno gwe mbadde ndogako ogw'emmanju gwakaze naye tewerabira okwanjala mu kasooli oyo kale olaba taata kati embeera gye mulabamu alinga eyakankanye ngaeyakkiriza naye ate olina osaala nga taata omumanyi mukambwe manala nga tudda nga tosala buli wakutaano toyambala kanzu ejja kuddamu atremesi kyokka nze mbadde njagala bino we biggwa ontwala emiziki kibatuwoowo mpase kweyobeera ku lujja okubanga kusaala ngenda kukola buli kimu ngenda kusaala buli kimu nga shaliya bwegamba kuba ate nze sigenda kukkiriza kukufiirwa buloka zo ndowooza omulimu ogulabye nzirina omulimu ngulabye kati waliwo yampadde tenda amasomero bagenda okuzimba eyo baagala buloka zino mu bwangu naye tuyiseyise eri yonna buloka ngenza okulaba zonna sinjokye ate nga omulimu bagwagala mu bwangu azo sinjokye buloka zitali njokye nandibadde ngendako eri wansi waliwo gye bandagidde walala naye ndaba waliwo buloka nti kuba bazaagala mu bwangu nedda muganda wange tungabaako kalimu ompaamu buwe ennaku nnya oba wiiki zino buloka njaba malirizo zoja ate muganda nakawasa n'omukyala oyagala ekyokulya kibulanobe mbitegeera tongabaako mulimu seruganda kakati kankuwa emitwalo gino ebiri neyanziza ngaakasima wakasa nti kyendiko nkyagala ngenda kutetenkanya ennaku nnyo oba wiiki mbangu mazi naye neyanziza nnyo bannange olwaleero nno mbali simanyi kwenduyitako neyanziza sebo kyono omwana alazo ataddewo wana ebisagazi natambula nabi era baagala nze ntemeteme ebisagazi mbiwenda Hassan ono ani taata oliwa wani taata kati nebisagazo birekedde wano badde eri mmanju nga nabyemaliza naye ngenda ziwenda mubiri n'obuvunanyizibwa obanga okola omulimu olina kumala gumaliriza n'otambula n'ogenda zino ssabwa mmeka bansonyiwe taata enti tezinaba kulya bezinalwala ali agenda okukwata mu nsawo si mubiri n'obuvunanyizibwa emirimu egyokukolebwa mingi weegiri naye gwe bona oddawo n'otayaya olowooza ni agenda okukolera emirimu njagala omalirize wano eno olongosa waka seeka bagenda kujja wano olira bagenda kujja wano owulidde njagala olongose bulungi nnyo balina ensonga zebagenda okutuulamu ezoona omwana yakko omutabani wabwe abdamu ono mutwalidde ensonga za mutwalibi tuzituulemu ekyo kiggwe taata mutwalibbi ono yankuba ono nene okomezzaawo abantu abo nekivuga nze ndi muntu mukulu sala kundaba kyenda kugambye njagala mutambulire mu bufu bwa busiraamu obusiraamu tebukkiriza kuteekawo olukonkona muliraanwa babanga yeetonze ajje beetonde tumanye nti nde yeetonze okiwulira omusiraamu takkiriza kumala nnaku 3 ngaoyinza njagala bajje tuyongose eddiiro buli kimu kino kitereze bulungi nnyo babanga bakkiriza ensobi zaabwe tubasonyiwe tubafumire n'emmere bajje taata nga tofumbira abo nze oyo muvubuka eyankuba sikompa amagezi omuntu tokkirizibwa kunyiiga kunyula olugenderero owuliti yangwa mangu
tulina okukola ennyo. Tugensoka olya lanchi then oluvannyuma okome. Kansooka enteekayo zino mpozi tugende. Kale. Yonga nzito. Why? Anti obimanyi ekola nnyo. Tugende nfuna ekyokulya twanguwe. Nokuwola dibo. Diwola. Ensonga zonna nziwulidde era nga bwendi wano okutabaganya mbadde nkusaba otolere mukulu munno salaamu. Okumutolera salaamu solagana kumutolera salaamu. Njagala bankakase byonna ebintu ebyayogeddwa nti mu butuufu bagenda bituukiriza n'ekibonerezo ekigenda omuweebwa akikkiriza balaba nga tewali buzibu bwonna. Museeka mwe mutusomesa buli kimu kyonna nimuga nti man kana yuminu billahi wa bilyawmi al-akhir fala yudhil jarahu. Omuntu akkiriza Katonda nakiza olunaku olw'enkomerero tabonyabonyanga muliraana. Babanga buli kimu kyonna kyonna nti wakati waffe ne mulirwana wange olukonko luweddewo n'ebyayogeddwa byonna nga mututabaganya. Njagala nve wano weddala mbutuufu nga nkakasizza tebigenda kuddamu. Mwenge gw'amaddanywa tagenda kuddamu. N'ekibonerezo ekyamuweereddwa okukuwa kibuuka ekikulu nze sikina buzibu era ngenda kuwala Aisha mumuwe. Muganda wange ensonga zonna nga bwe zaabadde omwana yakkiriza okwenenya era yeenenyezza nakkiriza n'ekibonerezo nankakasa nti n'omwana munne Aisha amwagala. Babanga nga twali buzibu bwonna nga buli kimu kino nga yakikkiriza sikina ku buzibu. Bwe kibanga bwe kityo buli omu atolere munne salaamu ebigambo biggwe. Salamu alaikum. Salamu Freddy, ensonga ekuyisiza si mpanvu naye nga nsonga nkulu. Amawulire ge najje ewa Mama Nasuzi wagenda okukola mirimu ate waze mukudda mu birala. Nakola kibuze. Wabbayo omwana w'abandi. Vamu kuseka. Mzee. Nsonga gye nkugamba nsonga nkulu. Vamu kuseka. Mzee. Omuwala twakkiriziganya era nze muli. Nga bamukuwa. Twakkiriziganya n'omuwala era ndina itulipa. Tetulina mutawaana tutambula. Tetulina tutambula. Emwina mutawaana yadde n'akamu. Nino saagala bitwale ng'ebyobusabu kakati omukyalo oyo ndaba gye namulabyemu alabika si muntu mukaluufu ati amagezi ge njagala okuwa omwana w'abandi mukwate bulungi. Mwe abavubuka mbamanyi ojja kumala okutuusa omwana w'abandi olabe nti kati omufunzizza otandika okumudibaga. Ali kisobola kikola tukola ensobi. Sisobola. Era omuwala tutambula bulungi tetulina mutawaana. Muli bulungi onkakasa. Tetulina tabu. Mpozi ekirala faamu eri engulu nagikwasa ogirabirire naye kulemi simanyi kyoliko. Sikugayala mzee. Yenga naye omanyi nti nakafuna omugole. Ebintu by'obugole obimanyi. Badde nkyabeezabeezaako ku mugole. Omugole onoddamu kumuwaana bwanyina kumubiibita bwebisitaaliye. Ajja kulya. Onoowewetamu wewete nga tokola. Mzee ngenda kwongera nti olina okumulabirira nga bw'omusakirira ebyokulya. Okulya ajja kulya naye nga bw'omanyi. Kakati nga bw'otegedde nti olina omugole olina kukola nnyo. Kuba kati omanya nti wafunye obuvunaanyizibwa kituufu. Naye ajja kwongeramu era ajja kukola nnyo. Musajja mukozi nga bw'omanyi. Yongeramu amaanyi. Kale mzee. Byenakuyitidde ebyo. Neyanziza era n'akawungezi nja kwambukayo mu faamu. Kale mwana. Naye neyanziza nnyo. Kale munna. Kale mzee. Neyongeramu amaanyi. Kale siwo. Namwe mujyebalise. Obulamu buli butya. Bulungi. Mpozi mbweno. Ye tuli mpola mpola.
Jebaliri ddala. Mpaka kalabyako anti munango ndaba nakavaayo kati. Nga bw'omanyi egy'omusana. Wadde gya musana naye gwe nkumanyi engeri gy'oli musajja mukozi. Wadde omusana gwaka naye gwe nkumanyi oli munyiikivu. Mpolampola. Ogisobola. Nange natambudde dda nva ku luguudo eyo. Nva mu tawuni eyo. Badde ngenze kunoonyayo ku mwana anaavugira pikipiki eno. Obwedda gyendi. Mwana nakuvugira piki mu ngeri ki? Kusombera bikuta kubikiki byantezo buzibu kikusomba mazzi. Ngamba okugivuga bandeetire ku sente pikipiki ino ngenda kugikaddiya nga sina na kasente kenjifunamu. Mbadde njagalayo omwana anaagivuga bodaboda ndeetire ku sente. Muzeeyi epiki gimpe nkoli nze nja kukola. Fredi pikipiki wagiyigirawa? Epikipiki ngimanyi bulungi nnyo. Gimpe ngimanyi nnyo. Kale lwaki tewaŋŋambirawo? Ate munnange senga waŋŋamba bali badde ombuulidde n'enkuwonya zino emimbi ezikutunsa omanyi n'okulima okwo konna kupakasa naye bw'obeera mu nnimiro ng'abantu bakulaba olima kipakasa ekyo bakuyisaamu amaaso so ate bw'obeera ne bavubuka banno ku bodaboda eyo tebakuyisaamu maaso ate ng'ofunamu kasente ko bulungi kituufu ekyo n'onyina n'okunyina n'olabikana bulungi kakati nga bwonge nti ogimanyi ngimanyi ojja kuyitayo edda akawungezi twongere okwogera nga neyanziza munnange kale munnange neyanze kale mwanange ajja kukola kale munnange esebo mwana ono epiki yagiyiga dda kakati mugoli badde nva mu nnimiro ensisinkana mukwano gwange ntunyumyamu naŋŋamba anfunira akabodaboda era mbadde nkusaba okkiriza akalimu ako kakole ababodaboda nga babatta nnyo mukwano alika naawe teweeraliikirira ezo ziba nteekateeka za katonda nze ndaba sirina buzibu na mulimu gwonna singa guba nga gukola kigutungirako mu maka gaffe muno era gutungerako guno naye obuyondo kkiriza tukakolere wegendereze sirina mutawaana kintu kyoyingiridde si kyangu ajja kwegendereza ekirina mutawaana kale maliriza egigyo nange ngiyeye aleka ntegeke tuyera mukadde nze iwali nsaba bamumpitireko njalamu akasente ke jjo saasobodde kujja leero saagala sula nako jjo saasobodde kaleeta era mzee wendi munaye ogamba otya tulisemu yebale kale munaye bigenda bitya bitambula bulungi bisi birungi nnyo jjo saasobodde kujja nafunye omusaabaze namututte wala nnyo bantu kaffe kaakano kale webale musibu Fred sikutegedde ate kutya muzeeyi zino sente mmeka zompa ate kiki muzeeyi ze zirabise sente zibuzeeko muzeeyi sizoni mbi abantu baavu saagala kumbuulira bya sizoni era saagala kumpa sente nga zibulako kakati zirwako singa 15,000 nesebo muzeeyi embeera bweri sente abantu sente zibuze nkitegedde naye njagala sente okiwulidde nesebo okimanyi nti lulinakuwa wali oteeka okumpa 8,000 nesebo nompa 7,900 mukama wange kulu nange saamanya sente ezo bwe zabulankana mu nsawo nali ndowooza ndamu 8,000 nga zibula zitya era ezange ze zibula wuyo waguze n'esaati empya nimukuzanyira buzanyizi mu sente zange naye muzeeyi ababodaboda tulina obeera smart nina okugula ku bugoyegoye tusobole obeera abayungu ngala obeere smart naye nga oleese sente njagala sente kale sebo okiwulidde kiwulira sebo ekola nnyo oleete sente kyenagendera okujja mu faamu n'okuwonya emimbi ezakumenyanga gye walimanga mu kyalo okole obeere bulungi kuba wuyo olina n'omugole njagala okole obeere bulungi naye njagala sente
Yese busirina mutawana. Okitegedde? Nkitegedde. Kale genda. Kale sebo. Weebale genda olete sente zange. 10,500 nzaagala n'olukumi olwaluli olwabulako nalwo ndwagala. Kale sebo. Yanguwa. Nina obuzibu ate buzibu ki mukazi wange namututte mu ddwali ne bansaba akakadde k'esseera nga kiri olabye naye naye senga nfuna mpa mu pikipiki yange n'akakadde kamu n'ekitundu njimuwa emiliyoni emu n'ekitundu njimuwa netaasa obulamu bwa mukazi wange ngenda kwogeramu ne mukama wange eyampa pikipiki eno ayinza okukuwa ssente binyamba bwe teweeraliikira nja kuddiza amawulire eyo embeera siyinza kugiddamu mpulira mbikooye nkooye okubonyaabonyezebwa n'omukolera ssente nga tasiima buli lukyambuza epiki eyo gyolaba ebbanga ngivugira mu bugubi ne bakubakulako nusu 10 olwo akuvuma n'akulera embula ati nga n'obwana bwe bulaba sirina byenguma sirina byenguma wabula kyendaba kiri kimu mukwa ninawo emitwalo gyangaaga nkwegayiridde nsaba ogenda ofuna omuntu yenna gwonoonye ewammwe eyo atuwuliyo emiliyoni egi tuweze miliyoni emu n'ekitundu ngamba wandigiza okola gumiikirizaako nawe nedda gumiikiriza nawe okole sirina byenguma nina mukwano gwange yanyinyonyodde obuzibu bwe nti mukyala we mulwadde nnyo alina piki yagitunda akakadde kamu n'ekitundu mpya tetwandisudde mu kisoobo omanyi ate booda zifuna kubanga omusajja oli mukoledde nga tasiire ebbanga ddene naye booda mulimu ssente bwe tufuna omulimu nga gwaffe byonna bijja kutambula booda mulimu ssente nze kubuulidde tetenkanya naye mukwano nze nkyembadde nkugamba byonna obyogedde mbiwulidde naye mbadde nkusaba ekintu aki ogire ng'ogire ew'omusajja oyo tusooke tufune ssente naffe tufune ewaffe kuba olaba ne bonna we tuli twali bijose nga twayita okuvuga booda eyo kyogamba kituufu mu mazima embeera gye tulimu nnungi okusinziira we nakufunira naye sisobola kugumiikiriza kujoogebwa ate ekyenjawulo ekirimu omulimu bwe gunaaba gwaffe buli kintu kijja kuba kirungi gwe noonya omuntu atuwa ssente ezo geddako atleast ewammwe eyo kandabe obanga buganda ng'ensonga eyo ntuufu nnyo ngendagenda nyumizeeko maama tayinza gaana tutuyamba obanga byomugambye byebigemaze kati ekyo kyoba okola gwegenda ebiri mukadde omulabe munnyonnyola ensonga tufune omulimu nga gwaffe mugole ensonga zonna zateredde dda entambula yino yaffe ekidduka kyaffe eno yaffe kanamba ekisajja kimbonyabonyeza nnyo ebbanga lyona nga ne bakuba kubulako 10 ne kinkambuwalira kati fe tugenda okwekozesa fe tugenda okwebegerako buli kintu kyonna eyi atujjukidde naye kati omanyi Fred tufube nnyo tukole tulabe nga tuzimba tuve mu bupangisa era tulina kukola nnyo nze mpulira akazigo kano nga koyi weraliikirira buli kintu kijja kubeera kirungi kale mukwano awayi wajja n'omukisa ndabye nebo tebagibbe njirookinza amayembe ng'okomyewo mangu mutwe gunnumaalumamuuko ate ne ku stage abasaabaze babuze leero
oba sizoni yenfu abantu baavu simanyi kakati Fred nzabadde agamba ekyengulu waliwo akapoloti saido wano gwa muzei kamadi waggulu awo wano waggulu kaba mu buwanvu kali 10 mu bukiika be kati kali 7 kakagala sente mmeka kabukadde 5 sente nyingi Fred tubenga okusobola nga tugula akapoloti awo kwanza nkoyo opangisa sente tunazijjawa nawe kati kusente zembadde nkuteresa ebbanga lyonna olinawo mmeka ngenza okubala abalamu ngenza tulina akadde kamu mu emitwalo 8 sitadde ngamba twandiyiyiza fubanga bw'osobola nga tugula akapoloti sente noonya sente buli wamu kyendabye tusingeyo kaadi ya piki eno batuwe sente tugatteko ezo ziriwo ogambye ki tusingeyo kaadi Fred omanyi nga piki yebadde tujje wala kale batunagitunda tusigale kuki tusinga kiri kipapula just kipapula kyetuteekayo ne batuwa sente piki tusigala nayo neekola yekola sente nesasula bwe tuzimalayo ne batuddiza ekipapula kyaffe tebatuwala piki adde ogunzijeemu awo nno kale nkyagadde nno era ngenda kikolako ngenda genda nfune gwe nsingira kaadi kale Fred olaba kalipoti yino yaggwa ndabamu amaka ag'ebbeeyi oli mutuufu kyoyogera amaka ag'ebbeeyi ogalaba naye ensonga eri eki essaawa zino zakunoonya sente kutuukiriza ebyo byolaba wano nze ekyo ndi mugumu tujja zifuna ate nange ndi mwekakafu wajja n'emikisa olweza lwewamu lwanoga wabula kyendabye ate batugulizaamu obutooke buno emmwanyi ojja kugira olya ku butooke obwo nga n'emmwanyi bwonoga naye banna